Hallelujah. Mukama yebazibwe mikwano gyaffe kansubire nti muli mulungi. Nze Ssenyoje Samuel era nga ndina omusumba Gerald Mukuyi mu studio za Harvest. We are live. Ennaku z'omwezi 29 omwezi gwa musanvu omwaka 2021 lockdown yaffe eweddeko. Lockdown yaffe eweddeko twebaza Katonda atukuumye namwe babakuuma 42 days. Nembeera nga mukyali balamu nga temuyaze nga temulino tewali afudde twebaza Katonda atukuumye naffe waneeno. Mwebale nnyo abayimirira naffe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Olunaku olwaleero tofunye ekyekango, tufunye surprise mu nnyumba. Musumba badde ati ogamba nti bukyanga batandika essi ebbugumu. Naye olunaku olwaleero banne njagala bategeeza nti nno essi eyingiddewo mu nnyumba era ndowooza ensonga y'ebbugumu, ensonga y'okutuyana egenda kubeera ng'ekoma. Twebaza abantu mwenna bannange abayimiridde naffe mu nsonga eyo kuba yatandikibwa mwezi gwalinga gwa kusatu mu guno omwaka ebbugumu nga lingi nnyo. Nababawo abantu abagamba nedda kisoboka tusobola ofuna essi. I think it was February nebagamba tusobola ofuna essi. Twebaza Katonda olwaleero nti nno essi mu nnyumba mweri. Harvest every day, every hour, every week, every month, every year. We are moving on and moving on. Tugenda mu maaso buli kaseera we tuva tetuddawo mu buli kimu we tuva tetuddawo okuyiga kweyongerako ebikwatibwako byeyongerako ate era bulina kutujjukiza nti bino ebintu bya Harvest bintu bya buweereza. Buli kye tuteekawo kiyamba buweereza. Twali tukolera ku kasimu back then kabiranga ne kagwa ogera akagudde nga muri live wakati ne bakasitula ne mudamu ne musetinga ekyo twakibona. Ebiseera ebimu twakakwatanga yalinga akakwata n'abongota oli awo ng'agenda tumera omubuulizi ate tena twabibona. So twebaza Katonda nti we tuva tetuddawo. Kati olunaku olwaleero essi mu nnyumba yaffe etuuse era eri wano mu maaso gange njerabako. Twebaza Katonda abali ku online musobola okubako mu ngalo bano abali ku byuma tukayinza kitegeera ekyo. So abali ku online mwebale nnyo abayimiridde mu nsonga eyo. Mwebale nnyo mwebalire ddala we tuva tetuddawo. Abajenereta nabo suzi yakiyimiriramu era nkimanyi ejja kutuuka obaka bubeddi ne generator egenda kumala etuuke. Njagala n'okwebaza abayimiridde mu kyettaka. Enteekateeka tuzikolako twagala kufuna account. I'm sure by next week tugenda kuba nga tumaze okugulawo account mu bank eri favorable tubeere nga tuteekako sente z'ettaka. Twagala kugula kifo tuwone embeera ya Kanulo ndabe, tuwone embeera y'omukonga nti ffe twakulira mu kyalo, tuwone embeera y'okutuna enkulubagga tubeere n'ekifo nga kyaffe nga byonna byaffe nga tusobola okugattirawo, tusobola okukolawo conference. Nno twagamba tutya nti nno omuntu asobola obeeraayo n'akwatira akakadde kamu between twatandika May guno mwaka gwe tulimu ne May omwaka ogujja osobola okukwata akakadde kamu, osobola okukwata obukadde bubiri okweyongerayo nga Mukama wana bakusobozesa nga omwoyo wana bakukubiriza tugule ekifo tubeere n'ekifo ekyaffe nga tetupangisa. So twebaza Katonda nammwe nti enteekateeka mugiyimiriddemu era everyday twongera ofuna amannya naye obanga okyali eyo ng'olaba bino ebikolebwa bigasa nga bikuyamba. Tuwe erinnya lyo ogambe nze nange munteekeko. Tetwagala teekako muntu yenna, tetwagala kukaka, tetwagala kusundasunda naye obwetaavu bwe buli tubeere n'ewaffe tukole ebintu byaffe nga tewali attawaanya. Naawe oyingire mu kitabo ky'ebyafaayo bya Harvest. Twafunye ebitabo ebyekijjukizo. Ebitabo ebyekijjukizo mwe tugenda tugamba ono yakola kino eno ono yakola kamera okay ne tubeera nga tubasabira nga tubateeka mu kusaba. So mwebale nnyo abantu abayimirira financially mu bino byokka ebigulibwa ababeerawo ne muleeta ekirowoozo ababeerawo ne musupportinga. Thank you very much. Njagala okubategeeza nti Harvest erina ebipya ennaku zino era nga n'olukuŋŋaana lw'abafumbo lusembedde lwakubiri lwa wiiki egyesigadde ennaku ntono nnyo tubeere nga tugenda mu lukuŋŋaana olwo olw'abafumbo. Kati baako omufumbo gw'otegeeza nti nno Harvest etegese olukuŋŋaana era nga omuteesiteesi baagenda olukyaza emusumba Gerald Mukuye ali mu studio ne Mami Divine kaakati tulina n'abantu abalala abagenda obeeramu olukuŋŋaana abagenda otuwa omukisa. Kati omwami n'omukyala mwesigwa abo nno bali mu UK bagenda tuwa omukisa
Era ngenda kwetugenda zibasindikiranga bagenda tuwa omukisa. It is going to be a Wednesday. Mukyala Bugembe naye agenda tuwa omukisa kwali maama wa Musumba Mukuye bulijjo mumulya buwulizi naddala mu abali ku mukutu gw'abafumbo. She is going to be live in Harvest Studio. Ati tulina omusumba waffe w'Amasaka Pentecostal Church, omusumba Samuel n'erinnya eddala musumba lyagenda okumpa nasinga kukwata lya Luganda Zema Mukabi Samuel. Oh, Mukabi Samuel is a good one. Is a jolly pastor. Musajja ali so jolly agenda tuwa omukisa olunaku lwa Friday. Beranga wesunga, beranga okiranga. Nakati ate abavubuka bo nteekateeka yaabwe ekyagenda mu maaso olunaku luno ku Saturday ne ku Sunday, keeping other factors constant. They are so ready. They are very ready. They are just waiting for a date. Abali bano bagamba singa kibeerawo nkya ne bakendeeza ku lunaku. They are very ready. They are going to cite for us Philippians chapter 3. They are going to have their quiz. They are going to have memory verses. It's going to be so wonderful. It's going to be so good. Namu abali eyo musobola otwegattako ngera mwakikola last time nekibeera kirungi nnyo. Mukama batuwere nnyo omukisa. Tukyali ku ndagaano empya sagala ntusevudde businga obwo mugenda kunzikiriza nyaniriza omusumba Gerard Mukuye tubeere nga twongerayoko ku ndagaano empya n'endagaano nene nnyo naye twagala tubeeko bwe tugikutulira nene nnyo otegere demarcation zaayo bana ekisa kyennyini twakyogeddeko katono tetwakisime kigenda buziba kati twagala olwaliro twawule endagaano empya ku ndagaano enkadde otegeere oleme kwetikka migugu mingi. Musumba Gerard Mukuye nkusaba otubuuzeeko. Amen. Mbalamusizaako emirembe gya Katonda gibeere nammwe. Amina. Yesu we yasanga emitima nga gibeewanise n'akuleeta ekigambo ekyo. Peace be with you. Peace be with you. Shalom. Akikozesa abatume beekwese batidde aga peace be with you. Namye ekibagamba peace be with you. Amina. Twagala genda mu maaso n'endagaano empya. Ekkanisa buliba buwanguzi bw'amaanyi olunaku lweyawula neyawula yo ne Isirayiri. Mukama lwaliwa ekkanisa amagezi mu bujjuvu bwago neyawula nebeera successfully separated from Israel. Israel nasigala nga mukwano gwaffe nga si mulabe waffe naye nga mukutegeera tukimanyi nti tuli balala ne Isirayiri mulala. Era ekyo nkubiriza abasumba baseniors basome essuula ey'omwenda essuula ey'ekkuminemu ekitabo kya Baluumi 9:10 Baluumi oba bwe tunaaba nga tusomesa ng'abaana ba Bible School the book of Romans ekitabo kya Baluumi tulabika eri ku diploma abanaddako ekyo bwe tunaakiyitamu ng'ekkanisa ebigendererwa bya Yesu ebyamulondesa obubaka obuweereza obutaano 5-fold ministries bugenda kuba bitandise okulabisikako. Bwe tulibeera successful ne twawula endagaano empya ku ndagaano enkadde ekkanisa egenda kuba etandise. Amaanyi ga Katonda gagenda kuba gatandise. Tuliba twawudde enzikiza mu kitangaala nga mu lubereberye Katonda bwe yakola ebyaka bibiri, ekimu kyakenga emisana ekirala kyakenga ekiro. Tuliba tutandise lwe tulimanya ti ebintu by'endagaano empya birala, amateeka gaayo malala, bakabona baayo balala, empaayo yaayo ndala, abakristaayo baayo balala, endowooza zaayo ndala, omubaka waayo mulala. Ku ndagaano enkadde ekkanisa eriba etandise. Tuliba tugenda ku nyumirwa era tuli experiencinga oba tuli nyumirwa Omwoyo Omutukuvu. Tulitegeera enjawulo y'ekisa ne kaasi n'ekikoli. Era bwe tulitegeera nti waliwo sayidi eri ya kaasi mbajjukiza mu bujjukiza ebitabo bino byonna si endagaano enkadde azipa endagaano
covenant as pandagaano tubanga tusoma ku ssomo ery'endagaano naye bwe tuba mu bya myaka bino tuyinza okugamba ebitabo ebikadde okutuuka ku Malaka era Yesu teyabiyitako ndagaano nkadde yali agimanyi bulungi endagaano enkadde yali agimanyi naye ng'agamba mu bitabo ne Pawulo n'agamba mu bitabo by'abannabbi era n'obunnabbi tebwogera bwe butyo ng'amanyi nti zino prophecies ate olusizimu zaali zisonga eno ku ndagaano empya nga gwe bw'ozikuba teke n'ozibikka n'ogambye endagaano nkadde ate ofiirwa kati bwe tulifuna obusobozi obulungi n'obukakkamu mu kuyiga nga tetumanyize nakebera soosi nakwegulumbaza kwonna ne tugiyiga ogitegeera nti endagaano ekoma wano tulitegeera nti cases ze zaali zifuga endagaano ezisinga obungi endagaano ez'omu bitabo ebikadde era kyova olaba ekigambo ekifundikira endagaano ya Leevi ekigambo ekyo kasi yeyamala ki esembayo na kigambo kolimo bayibuli egamba mu Luka essula ey'okutaano layini okuva ku ya 36 Luka 5 okuva ku ya 36 Yesu asisinkanawo abantu abaali bavudde mu ndagaano ziri nga batukuvu bawulira bo balamu tebamwetaaga n'asooka obagamba ebigambo bino omulamu teyeetaaga musawo sagiridde mmwe nze nagiridde balwadde si mmwe benjiko ng'Abaleevi tebalaba bwetaavu era nga n'olwaleero Isirayiri teraba bwetaavu obw'okulokoka akati abagamba kwa 36 ebigambo bye yabagamba nammwe abeekutte ku Kireevi abeekutte ku Bafalisaayo n'Abasaddukaayo ebigambo bino bikola gye muli soma agamba era n'abagerera olugero nti tewali muntu ayiza ku lugoye oluggya ekiwero n'akitunga ku lugoye olukadde oba bw'akola atyo ekijja kiyuza olugoye olukadde era abageredde olugero tewali ayuza kiwero ku lugoye lupya n'akuba ekiraka ku bigoye ebikadde n'agamba era kiri ekikadde kijja kuyulika wuzi zijja kiyuza gye baziyisizza bw'ona ogenda okusika wuzi ekipya kijja kuyuza ekikadde mbabuulira oba mwagala oba musanyukira ebigambo bye byayogera oba temubisanyukira oba mumpita ki kino kibabuulira n'obuvumu obw'ekika ekyawaggulu nga siinaamu kabuyaga konna ekigenda okuddako tebamuzeeyi tebagenda kisobola okuggyako bamuzeeyi abaupgradings obwongo bwabwe n'okutegeera kwabwe eno livayiva eddako mbabuulira Katonda agenda kusomba buli muntu yenna alina old mentality amutaase mutaase asobole okugendera mu kikungo kiri abeere omulamu otherwise biba bijja kuyulika okweyuza tekujja kubulawo lwaki ekipya ku kikadde mmwe nabagambirawo nti kati nga bwe nabasomesa endagaano ya Leevi gwe bw'osubira abasumba basanyufu abasumba ne bayinza kuba basanyufu era obusungu bwe balina bungi kiruyi oli omulaba ng'ekiruyi kyayogeza ekisitaano mugenyi tasabira naawo talina nakyamanyi naye ekiruyi lwaki ekiwero ekikadde kiyulika ogenda okunoonya mukuye kyonvula nayo tokiraba naye obuzibu kiwero kikadde kiri mu kuyulika kiyulika teeka tebasobola kitungako Yesu nga kyagezaako gamba endagaano zino tebajjanga bazikuba ebiraka tibalongoose mu gye basanzeewo Katonda yajjanga aggala bugazi n'agiggala nga tamodifayinze kuleeta ekiwero kipya however
waliwo ate ebimu bye yalekangawo ebyendagaano enkadde nga tamuzi tezaalina kukoma nga zaali ezimu ng'eyokukomola yasigalangawo neva ku Abrahamu n'akola empya ya Musa neyo neyingira ne mu ndala awo zonna ezigabo naye ku mulundi guno gwokka n'aleeta okweyama nti agenda kukola endagaano yo nga tefaanana na ziri ezaalema bajjajjammwe bw'amala okireeta ekyo kyaleese agamba kiwero kipya kaakati ab'ebiraka bajja bakyuka babakuba ekiraka kabina bajja bakubakube ab'ebiraka ku butaayi ab'ebiraka ku bukooti ebiraka ku bugalubiri ebiraka batabutse naye kakati kambategeeze yongera basome agamba n'ekiwero kyayuza ku lugoye ku lujja tekifaanana na lukadde tekiyinza kufaanana olaba ekiraka kigaana okufaanagana ng'ate kyo kitono kiza simple patch naye nekirema okusika kala eya guno obunene tekifaanagana tekiyinza kufaanagana. The contention must be there. Bayibuli egambye enkomero tegenda kutuuka okujjako okwawukana kuli nga kumaze kubaawo, okwawukana kugenda kumala kubaawo. Ekyo oba okkiriza oba tokkiriza. Kaakati abooluganda ebintu bino bye tusomesa njagala tubeere mbakubiriza ekintu eki mweggyemu obunnanfuusi, kubanga abali mawanga g'e Bulaaya baabagema, be batannagema bagenda kubagema, bakugema n'osirika. Kati ate weefuula awagira ebintu bya 6 ebya kiipu. That is pretense. Muggyemu obunnanfuusi. Kwata message gyekusomesa ya pre-tribulation rapture nti 6 tetugiriiko. Ekyo kikwate obeere n'emirembe naye okkiriza kiri ate okyokozibwa practically. Omukazi alina implant mu mukono ate ali awo mbu okugema bannange bayinza kutugema nga talina akaweta eyo teba kiipu, teba kiipu. Abamu tebamanya kisiperiga mu kiipu. Katonda yagambako nti obuuma, Katonda yagambako mu Bayibo bw'ogisoma. Nkimanyi mwagala nnyo ensasage, nkimanyi mwagala nnyo ebintu. Ab'e Kampala tekinologi yabaleetera ensasage n'ebyokulwana emmundu. Iraq egambye yakoze obuwuka, ebyo byebaagala amawulire bwe gatyo. Ag'okwekalakasa agaki abo be b'ebibuga. Ate ab'omu byalo omumonde gwayogedde, Timba yayogedde, omukazi yamusanze emmanga ku lusalosalo. Timba n'agamba gavumenti egenda eyo bwe bityo. Ati bonna balina buli omu ebirimbo. Naye njagala kubategeeza ekintu kimu nti ebyo byonna kwerimba. Tudde mu Bayibuli tubeere kaamu, tukkirize ekigambo kya Katonda, tusaba Omwoyo Omutukuvu atuyambe, tubeere sensitive. Okuyigiriza kungi, kuyigiriza kungi sigaanyi. Naye togamba nze bintabudde, gwe munnange omanyirawo kyoliko obulemu, kubanga akuwadde ennyiririzi zino. Ennyiririzi kuwadde tebirimu na kubikkulirwa nnyo, naye ennyiririzi zino zoogedde. Omuntu n'akugamba nti mu Basesalonika ekisooka 2 walunyiriri olw'omusanvu, kisooka kyakubiri okuva ku lw'omusanvu mpaka ku lw'omwenda. Oli nakamba nti ensolo tegenda kugirira balokole. Bali ensonga gye bawa ku lunyiriri oluddamu olwala 13 nti kubanga tebaalokoka. Basesalonika ekisooka bebagiranga mungi. agamba naye twali bawombeefu mummwe. Ekyokubiri 2 olw'omusanvu okuva ku lw'omusanvu. Abasesalonika ekyokubiri 2 olw'omusanvu kubanga ne kankano ekyobujemu ekiri kikola. Nakati weekiri kiri mu kukola. Sitaani waali ali mu kukola, afuba agezaako, temulowooza mbu naye alaazizza.
ekyama eky'obujeemu kiri kirimu kikola wabula kyokka aziyiza kankano okutuusa lwalijjibwawo awo omujeemi oli n'alyoka abikkuka mukama waffe yesu gw'alitta n'omukka ogw'omukamwa ke. Bwe ekkanisa bwe litegeera ani aziyiza, bwe mulitegeera aziyiza, ezo entalo zigera kuggwawo. Siga nti nze mmanyi ennyo naye bye mmanyi mbimanyi nnyo, simanyi nnyo naye bye mmanyi nfubyo bimanyi nnyo, ne mbimalayo ne kompeyalinga nensoma ebirala nembalamu ne mu magezi aga bulijjo. Gwe sooka ovunula ani aziyiza, gwe munaamanya aziyiza, tujja kugenda mu maaso. Osonamanyi ani aziyiza nti leero alemesezza ensolo akyaliwo nti waali akola sitaani waali afuba naye waliwo aziyiza. Olw'okuba aziyiza akyaliwo tamuganya kweyabya. Ani aziyiza? Gavumenti, Amerika, Bungereza, UN. Ani aziyiza sitaani okukola okujjako ekkanisa? Kubanga yo gwe baagigamba mumuziize. Olugiri luli eri oba mu Yakobo neka, Yakobo niye neka, baana bange mulukebera, resist the devil and he will flee from you. He will flee from you. Resist. Muziize sitaani naye anaabadduka. Teri muntu yenna alina buyinza ku sitaani okujjako ekkanisa. Resist the devil. Anaaba Yakobo mmeka? Yakobo 4:7 lusomere ddala. Yakobo 4:7 agamba kale mujeemulukirenga Katonda. Mujeemulukirenga Katonda. Naye mulwanenga ne Setaani. Naye anaabadduka. Ajja kudduka. Sitaani talina muntu gw'atya. Mu muzikiti ayinza n'okuba asaala nga n'omusaala gwe mwebuli buli muzikiti. Sitaani atya ekintu eki kanisa. Ne bagamba nti aziiza akyaliwo. Kati yongera osome. Agamba tukyali mu Basessalonike ekyokubiri 2. Agamba kankano olw'omunaana awo omujoomi oli n'alyoka wabadde tonnalumalayo kubanga ne kankano ekyama ekyokujeemu ekiri kikola wabula kyokka aziyiza kankano okutuusa lwalijjibwawo awo omujeemi oli n'alyoka abikkuka. Very good. Aziiza okutuusa lwalijjibwawo. Sitaani nga tekyalina mugambako akole effujjo agende ne mu yeekaalu atuule ekyomuzizo agayinze Katonda nga tewali wadde ayinza okuyita faya nga buno obusalawo w'abafaada magendo bwajjagira ddegedege dugudugudugu bwayogera nnimi bwadwadwadwadwadwa agoba mizimu ebyo nga sitaani atulika n'aseka abaagenda mu bwajjanga nawolovu wakanyiga olulimi kunswera. So kakati yongera omaleyo. Agamba nti n'alyoka abikkuka mukama waffe Yesu gw'alitta n'omukka ogw'omukamwa ke. Aziiza bw'alijjibwawo Mujeemi oli n'alyoka abikkuka. Mukama waffe naye inene bwe buli badde alimutta n'omukka gw'akamwa ke. Era gw'alizikiriza n'okulabisibwa kw'okujja kwe. Era alimuzikiriza n'okulabisibwa kw'okujja kwe. Naye okujja kw'oyo kuli mu kukola kwa Setaani n'amaanyi gonna n'obubonero n'ebyamagero eby'obulimba n'okukyama kwonna okutali kwa butuukirivu. Agenda okukyamya kwonna okutali kwa butuukirivu kwonna nga kuno takuba ku mukono eri abaabula kubanga tebakkiriza kwagala mazima balyoke balokoke. Tebakkiriza kwagala mazima balyoke balokoke. Kati musumba kino kikomyewo ekyamazima nti amazima balyoke balokoke. Bw'ogaana amazima gwe ng'owulira kikolokoto olwokuba wawandiika obutabo obufu nga bwe bakyogerako owulira loosi ng'owulira bulala ng'owulira otaama oba tojja kulokoka. Naye ekyo mpitiddewo buyitizi ng'abagamba tubeeko bye tukwata tubimalirize wamu ng'ekkanisa kubanga vision ya Mukama waffe ey'obuweereza obutaano eriko ebintu 7.
yatugamba ebintu 7 okuweereza, obumu mu kukkiriza, obumu mu doctrine, mu kutegeera. Kisoboka ffenna okubeera ne doctrine emu tekyandiwandiikiddwa, tayinza kujja tu assignment etasoboka. Katonda si basomesa abawa ennamba eziri impossible. Mpozi mu abatuwa math n'otuwaka example katono ayina okola exercise nga teriiyo n'okola exercise ekanya yagala tikyakolamu obwangu bwe twandikoziye bwaso n'atuwa ebiziiko mukola mulimu ennamba eziri impossible. Mu arithmetic modular system mulimu ennamba gyoyinza okubala nga tekoma ng'ate sirikaliini genda paka woko otyo. Mulimu ennamba bwezityo nga 22 divided by 7 tekoma tesirikali mathematically tekoma okujjako abakulamu waka mmwe temwabuuza ogamba nga tekoma etya naye oyinza ogikola nokkirira ate nga sirikali ngeri infinite eri awo ekkiriro balikali ayinza kuba eyo maaso gye tutatukanga mu kubala. Tusalako nsale ne tukola 0.3 75 tebamanyi in the decimal pi in decimal 10^7. Anyway, kati yes tayinza tuwa namba tajja tasobola tayinza tuwa 22 divided by 7 yes zibeekoleka n'ademonstratinga n'okudemonstratinga. So mikwano gyange just come with love tuyige with love. Ojja kwagala oganze nsigadde ku kiri nze ebyokulala mbalasooka biveeko. Nze nkugamba nasomesanga mid tribulation nenkaaba nokaaba nenkaaba nenta abaana bape bonna nembatekamugwalumira mwoyo nga balumira mwoyo agonaba melodi nga tazanyira era bagane bebalisolo nga bonna bamalirivu baganze eddadi oba njagaana tunakola tutya ku ssomero bagamugaana teri kintu kyonna. Naye Mukama yanyamba nze buyambi nampa ekirooto kinasiibanga mbabuulira naye oluba okwogera eyo nga banooyayo abibuulira nga bagamba notunula bwemugezaako okunywa emindi ebintu bino bibakalubiridde nnyo ate olwomba nkubye nkusomesa so basewole banyabo tuli ku ndagaano empya. Endagaano eno bintu birikiriya kuno si kubikulirwa kusoma Bible nga bweri. Tweza gamba tikyakuwadde formula n'atulaga ne bakola noga tikyo bikuliddwa eko si kubikulirwa kuno si kubikulirwa. It is a teaching. Otegeere ekitabo kyo Bible nene naye nakano mukakwate mu mutwe kirebe kuba lutalo nakulowooza nti mukuyeya budde mbwe nagamba nti Yesu yalaba ku Bible. Ekyo nekitiisa nnyo okyali mulokole bino ekigambo kya Katonda sikyakuwolereza. Yesu yalabako ku muzingo. Yesu ye author owa Bible yonna naye teyakwatako ku Bible ng'eri wamu kubanga ekigambo Bible kitegeeza collection of books. Era bagamba tekyawandikibwa mu bitabo bya Yasaali tinabagamba nti muli bakatonda naye ku mmwe ani ayinza okumbuulira ekitabo kya Yasaali ani yali akisoma ani yali akisoma Ray sebasebelanyabo njagala kubagamba nti
ebintu bino birungi okutegeera mu bukkakkamu ne bw'oba wabikoleramu erinnya ne bw'oba wabifuniramu ekitiibwa ne bw'oba oyina enkumi n'enkumi z'abantu abatuula mu maaso go naye gw'obadde tokimanyi kiyige buyizi wejjulule kubanga nsiiba mbagamba majority sometimes means many fools on one side katonda takozesa gyeddene era tabangako naawe era nsiiba mbagamba the one with God is the majority. Era totyanga ng'oli ku sayidi emu ng'oliyo wekka Mikaaya yaliyo 25 ebyo byonna tebikutiisanga twogera ku ndagaano empya bayibuli Pawulo teyagirabako teriyo mutume yalaba ku bayibuli however Pawulo yafuna ku ndagaano enkadde kakati endagaano enkadde theology yaka naye nayo yakuŋŋaana bukuŋŋaanyi naye abatume babeera bandooza bali bamaze gikuŋŋaanya bali tebana bagikuŋŋaanya enkadde lukiiko lwe lwatuula olw'ababishops mu kibuga Nisaaya ojagulingako naye ng'ebitabo byaliwo bwe baabitumya ne baleeta ebitabo ebisukka mu 60,000 nkumi na nkumi z'ebitabo bagamba buli eyali eyo ng'olina omuntu yenna oba mutume eyajjako ewammwe oba yerabira akatabo mutoyi ewammwe oba yakeerabirawa mukaleete abantu ne baleeta ebitabo kati ebitabo ebimu ne babigobamu kwe kufuna ebitabo eby'emirundi 3 lost books na canonical books ne deuterocanonical kakati ebyo lost books canonical books byebiri 6 bye tuyita canonical non canonical byebiri gurupu 2 zetuyise lost ne deutero oba extra canonical gyebitabo by'emirundi 3 ebintu bino tebiriko nti mbikuliddwa naye mbitegeera obusoma bisome noga nti ngina okuwulira bye basomesa bituula kati obusungu temubumalira ku bayibuli buzikoze bulungi okutegeka abantu okubuulira ebintu byotalina wogenda bisanga tolina wogenda kubisanga kubanga bajja kubuuza ekibuuzo mu kutta Yokaana baali batta abaana badduse Yesu ne bamutwala e Misiri Yokaana omubatiza baamutwalawo nga ye tebaamutta ng'ate naye yali mwana muto kubanga baasisinkana Elizabeth ne Bikira Mariya nga bali embuto obwana ne bwesisinkana ne bubukira mu mbuto z'abanyaawo katono bwake embuto buyise emikono mu kkundi bwekwate mu ngalo Yesu muto ne Yokaana omubatiza muto lwaki Yokaana tebamutta ate nga tebanoga nti yadduka kati ebyo birala ojja bisangeyo mu protevangelia of the gospel of James eri mu kanoniko mu bitali kanoniko naye oli agendedde mukasasula akebera anoonya akunoonyeza si ebyo byonna byonna mutwalenga mukisa munene ekifo kyokulowooza nti ojjagalo lwakabazi basibe ne banyabo tweyongerayo nga tugamba bwe tuti endagaano enkadde endala ku mpya tewamazeyo Luka sammazeyo 5:36 wabadde obikudde 5:36 enyiri zino muzirowoozeeko ate mberi bakakkamu nga muyiga 3:7 agamba bw'ati so tewali muntu afuka omwenge omusu mu nsawo ez'amaliba enkadde teri afuka mwenge omusu mu nsawo ez'amaliba enkadde kubanga omwenge omusu gwabya ensawo ez'amaliba omwenge omusu gwabya ensawo z'amaliba enkadde buli alina mentality enkadde kiyinza okuzibwalira okujjula omwoyo omutukuvu oba ojja kwabikira bwereere ogenda ojjula omwoyo omutukuvu olina mentality enkadde si kyangu ojja kuzoliga
tasobola naye sooka olinyowinga emayindi yo nga bwatugamba mu Baroma essula 12 nakugamba olwokubiri but renew your minds muzze mujje emmeeme zammwe ng'era bwatugamba ne mu Bakolisi ekyokubiri essula eyokuna lani 16 nti muzze bujja omuntu wammwe ow'omunda kati ebyo bwe tumala obbiza obujja ne mukkiriza mayindi ne zidda bujja n'emitima gyammwe ne gidda bujja ne mutabaako biri bye mutongozesa nti ebyo byo bikolebwa era nga n'okwewaana abantu beewaanira ddala nze neewonya abantu bayinza okulikisaizinga ebintu ne batakulikisaizinga muntu ng'agaye nti ye tasonyiwa eyo ne bamuleka naye gwe n'okyogera n'obaako koyogedde n'osooka owulira ensi naye olinagaa nze sisonyiwa ontuma n'entambuza ebigere ngende ekabaala n'otangalira kusonyiwa ekyo tewali abantu bagaye bannange wabula preach it kubanga obunafu otyo buba bunywera naye tuzze bujja obulamu bwaffe obw'omunda ng'ebyo byonna tebikitukalulirira ng'okusonyiwa kitufuukidde etteeka nga ne bw'oba onzitidde kinnuma obulumi bubaawo naye ntoba nakyo waliwo embeera weekusukkako sigaanyi naye n'okutuka nze mmanyi n'okwekayirira nyamba okusonyiwa gundi Mukama nyamba kubanga mpulira sigenda kusobola kweyongerayo mu lugendo lwange olw'okusaba kusaba kwange kugenda kuziizibwa lwa butasonyiwa ebitalo buli woteeka ebitalo munda era ekyo Katonda anyambye nze newa training senyumyako bwenyumya nze nyina training niwe tuba olutalo lubadde ku kyaki sifumba na busungu mu kyaki emmotoka bwenkuba ekintu bwe kimbaako nyinza okugoya mutima nentoba nakyo nembeera wenga Mukama asonyiwa nsaasira asonyiwe ekyo kinkoze bubi nnyo naye nsaasira kyova olaba oluusi ntera okwanukulirawo ekiggwera ntwanukulirawo kubanga siyinayo mukisa gwa kuwalana sigulina naye nolabayo omuntu nga yempalana nebanga empalana nebanga empalana nkugambye abantu bafa nempalana nezisikirwa ng'abula giteekana mu ddaame yankola bw'ati mumuwalananga naye basebo ne banyabo njagala kubategeeza tuyina kudda bujja bwe tuba tunaafuna ku kintu kyebaita revival ne tujja bujja emitima gyaffe n'amagezi gaffe ne twejjamu ebitalotalo byonna omwoyo omutukuvu ye yabye muffe kubanga takolagana na bukaawo obutudde kyokka waliwo ekibaita ekiruyi kyakukama Yesu ayingira mu yeekaalu akuba abatudde mu yeekaalu n'agamba ekiruyi kya Mukama Katonda kindiko nti ekiruyi kya yeekaalu ye kirimulya ekya Fenekasi nga kiri guided by the Holy Spirit ekyo nakyo gyekiri era nabyo tebisaana kukwata bukolokolo tipasita talina kunyiiga tobikwata bukolokolo kisobola omugwako ky'omuntu nekikwatagana nekibi kyokka ekibi kyawukana n'empalana Yesu akuba abatunda mu yeekaalu tabawanana ate abala ababuulira enjiri kyawandiikibwa nga kitange n'enamba yakusabiramu n'amawanga gonna n'amala nannyonnyola ekiruyi ekyekizadde gyekiri parento ate waliwo ekiruyi ky'enjiri nga omuntu olaba agenda mu kufa singa train ebejja ng'omwana ali mu tukubo mu kaguudo atudde sikakasa nti oyinza obugavaayo akiraba nno train ekya training egenda okusimashinga obugumba bwonna egenda bumenyaamenye buli awo buli muzadde ajjayo ekiruyi ekirala faayo atabuka kati gwe bwoga ntombogolera gwomanyi gwe bwoga ntomala gankanga otyo gwomanyi naye nga gye wano akikola olw'obulumi olw'okwagala olw'okutaasa si ebimu bye twakubanga emmeeza
tubijje mu wala tubijje wala fe Arajabu Uthman omusumba we Salaam Arajabu Uthman Sengoba twamujja ku crusade nakulabye nga bagala mukuba yali musumba yali asazisa azina okutabulika bulumbi twamukube ebitabo n'alokoka bwamala okulokoka siramu bagadde okulwana nga alina ffe tulina okumutaasa naye nga tulina kumujja manyo ga mpisi akavuyo ne kabeere nakulabya eredio Simba ezo ensasage nze zibaddemu kagali mwe temweralikiriranga saagala bantu bange bangayidinga kati bulungi mwe temweralikiriranga naye nga mbabuulira oyo omwana mulenzi kati alina ekkanisa n'amakanisa amalala Salaamu ffe tumubuulira enjiri tumwesomeseza n'akola buli kintu kyonna netumuyingiza mu njiri nze mwawula nze musabira nemuteeka ye yansubiramu n'ebitabo crusade naye kati alina ekkanisa nga 10 sebo yobusoga bamuyita bishop bishop w'amaanyi nnyo eyo bamwogerako nga w'amaanyi naye enjiri eyali wali yamuliro nga Uthman toyinza mugamba nti tusome wano enjiri ya love nga tebiriyo okuba n'ekitabo soma tusome nkugambye soma oli mu Bayibuli soma ababikula nkugambye kusoma ngeze enjiri ezo crusade abazibangako babanga bali ku biro by'omuzima ffe nga twateeka ensingo ku kiti chopping stick ensingo ziri ku chopping stick kati Mukama atutereezezza atukomezaawo mu kyaki nakati abakyaki balowooza nabo balwana ebyo timuli abataberanga okukulusedi eyabatabuliki Pastor Joseph omukubira ebbomu ebwayise twaliwo bomu proper ng'asoma ebyama ebiswaza omusiraamu yali atayogera ebiswaza omusiraamu ebyama by'omusiraamu ebikusika musajja ayitira mu kamotoka oba wanokulya bomu oyo musiraamu kati olinga kugamba nti agenda kugamba bw'okunamimbwa akutiise nnyo otyo ntintidde nnyo era bambidde mutya tugenda mu maaso tuli ku ndagaano empya nti teryaddira mwenge musu omwenge guno omusu bagiyita revival kyemuva mulabawo ebibinja ebyenjawulo eby'amadiini wabangawo revival wabangawo ekintu ekireta okudda obugi ne wabaawo okuwaba ku gurupu emu ku bbiri ebesangiddwawo oba kwena empya n'olwekyo kyekiva kitugwanira okuteekayo ennyo omwoyo tetulina wonna ekituyinza kuwoza omulembe guno ogw'endagaano empya bayibuli tugifunye enkenenule etali bali gye baafuna mukisa kumanya kitabo ekyekituufu n'ekitali ffe tulina bayibo ekyobugagga ffe tulina omwoyo omutukuvu bali gye baaweebwako tebaamufuna nga batambulira ku tteeka lya nabbi omu yekka malayika gwayogera naye n'abagamba muyimuke tuve wano kirebe kyatambulanga ne batambula nga batambulira ku Musa bamusa gye bali bamusa mubawulire waliyo bamusa naye bali naye ffe olwaleero tuyina omwoyo omutukuvu atulabula ng'ayima mu ggulu atugira byama mu ggulu n'atulabula n'atuyigiriza Katonda atulabula okuyita mu mwoyo omutukuvu ate ali mu ffe atugayidinga atulabula tulema kuteekayo gwannagamba tibatulengererayo kyekiyuzisa ejjiji bwe liwulika bali tebalinanga right etunula mabega wa kigoye ekyo kye bayita ejjiji naye leero mwe muyina ejjiji Yesu yaliyuza bwe yaliyuza ate bayuzaamu nno mubiri gwe bayuza mubiri gwe olunnyo olwo balulibwa obakolesa ekisooka nnya 19 oba ekisooka nnya 19 kyoyo bwe bayuza omubiri gwe
bwe bakumaliriza nti guwedde bakusesebudde ejjiji ne liwulika awo bayawo bakolinso naye ndijja gye muli mangu 19 Bebulaniya ateekwa okuba Bebulaniya oyo ebitabo biba bingi nnyo kaaso byasula omusasi okwerabya Bebulaniya 4:19 kiri Bebulaniya ajja kikebera nakiraba ng'ayogera ku mubiri gwa Kristo n'okuyuzibwa kwagwo ejja kuba 10 yakomyewo Abebulaniya essula 19 kale abooluganda tetulina obugumu okuyingira mu kifo ekitukuvu bannaye ffe engeri gye tulina obuvumu okuyingira mu kifo ekitukuvu olw'omusaayi gwa Yesu mu kkubo lye yatukubira erijja eddamu eriyita mu jjiji mu kkubo lye yatukubira omubiri gwe erijja kitegeeza eppya eddamu eriyita mu jjiji n'alyogera ekkubo eryo gwe mubiri gwe ejjiji bwe gwayoleka ejjiji ne lyeyuza naye nga atukubidde ekkubo eddamu nga buli mukristaayo yenna bwetuukira olwaleero tewali muntu gwoyinza gamba nti nze nali sisobola kutegeera tetulina kyakwekwasa kale tuli mu kusootinga endagaano zino endagaano gye tuyita enkadde ye ya Musa n'engala ze bagenda badibya nga Katonda yazidibya Abadiventi batusibako ekigambo tiffe twakyusa amateeka mbutukolera nsolo mbule tujja okusaba ku Saturday nekudda ku Sande basse baabo tebabalumya mitwe Bayibuli teri mu kigambo Saturday teri mu kigambo Sande Monday Tuesday tebiriyo bantu be babituuma twali tubaddeku kalenda ne kalenda ng'erina ennaku emyaka 18 manya emyezi 18 nga si 12 twali tubaddeku ne kalenda ng'erina emyezi mitono nnyo twali tubaddeku ne kalenda ng'erina emyezi 13 kati Abaloma be bakatwakalirira y'Abaloma ate era musumba ensi yonna tegoberera y'Abaloma ate ensi yonna tegoberera Abasiraamu balinga mu ki mu 1000 mu Abasiraamu bali ba mu 6 kati mu 6 Abanepaali bali mu 208 ate nga balina speed 208 bo bali ahead of buli omu abalabirye kati n'olwekyo Bayibuli egamba mukwata ennaku n'ebiro n'emyezi na biki nti nze mbakenge ntono ngalinga ganjala kusesemansi nze mwagala kunsesema kati ebyo tebiriiyo twagala kutegeera Katonda bwe bulamu obutaggwawo kutegeera ku Katonda obw'amazima ne Kristo gwe watuma so kutegeera ennaku Katonda z'okolerako labira ofu era ebintu byangu nnyo okutegeera bw'obuuka mu Bayibuli bitegeerekeka ne bw'odda mu Bayibuli birikiriya muti era tabaneyambera ebyokulya by'okunywa olwa Sabbiiti birikiriya kyokka ne bw'odda mu magezi aga bulijjo Omwadiventi afuna olubuto ku Saturday alufuna n'obuzaanya atonda omwana tikatonda akola ku Saturday ente ezaala ku Saturday ye ani azaaza mwemuzaala Katonda akola aba awummudde n'agenda mu kiwummulo kye kati ebyonna byonna olaba nga basigalira busigalize so endagaano enkadde Bayibuli egiyita endagaano enkadde bakozesa ekyokubiri 3:14 bakozesa ekyokubiri 3:14 amba bwati Bakolinso ekyokubiri 3:14 agamba bwati agamba naye amagezi gaabwe gaakakanyazibwa kubanga n'okutuusa leero ekyokubikako kikyaliwo mu kusomebwa kw'endagaano ey'edda nga tekinnaggyibwawo ekyo kyekivaawo mu Kristo kakati waliwo endagaano eyo gye bayita enkadde endagaano eyo ey'edda
yendagano baba lifalinga ku ndagaano ezo ezaba Musa ezaaga amateeka ate olunyiriro lw'omukaaga mu kitabo kyekimu Akolisi ekyokubiri 3:6 agamba era eyatuyinzisa ng'abaweereza b'endagaano empya si baweereza bannukuta wabula ab'omwoyo kubanga ennukuta etta naye omwoyo guleeta atya bwe tutandikira okwawula endagaano enkadde ku ndagaano empya era eri ne bagyogera nga yannukuta kakati bwe tusoma mu Bebulaniya eno bagiyisa enkadde eno mpya twagala zireeta mu contrast mwe mutegeere bulungi bibeere nga byawuddwa muleme kumenyekana mpumu yakulamu waka eyokulaminga chronicles eyokulaminga biki muleme kutuka ennaku ziweereddeyo ddala twagala kutegeera Katonda sikola mannya twagala mutegeera tusobole okubeera mu abo tuleme kuteganira bwerere tuleme kuteganira bwerere nze bagamba olunyi lwa Yobu 9:29 lunkuba lugamba obanga buli nsinga lwaki nteganira obwerere saagala muteganire bwerere osumbulire bwerere otunuulire bwerere waliwo abaasoma koosi emu baba balabatikira ne balangira nti bagijjeewo eriwo eyo political science omukulu n'agijjawo kati gwe tokyatwala requirement nti bagala alina political science naye nga bagisoma kati ate bali bagisoma oluusi kwekuba okuteganira obwereere Bebulaniya 8:7 Bebulaniya 8:7 agamba bw'ati agamba kuba endagaano eri ey'olubereberye singa teyaliko kyakunenyezebwa tewandinoonyezebwa bbanga eri ey'okubiri ate Bebulaniya 9:1 era n'endagaano ey'olubereberye yalina empisa ezaalagirwa ez'okusinza Katonda kati abo bagiyise first covenant n'endagaano ey'olubereberye as in first kati bagiyise first covenant nga balifaalingira kweyo enkadde kweyo eya Musa abatalifaalinga kuzirize twasomesa okusooka eza Noiki ezaki kubanga ezo lwaki agiyise first nga ate eri twakusoma endagaano 10 na ziizo wano kategori musumba ndowooza wetufunira kategori y'endagaano zino ebbiri eya Musa okufuga endagaano enkadde n'endagaano empya bwe ndowooza toli wala ne ansa ndi kumpi naye era yeesooka eri Abayudaaya tebaaliwo kuziri zonna teyazikola n'Abayisirayiri eri Abayisirayiri eneefuuka endagaano embereberye gye bali kati ekitabo kya Bebulaniya yali akiwandiikira Abayudaaya kati akozesa embereberye zo ziri tebamanyi tezibakwata baali tebannafuuka baali tebannazaalibwa ng'eggwanga otyo nga tebannafuuka ba Hebrews oba Bayisirayiri kubanga Isirayiri muntu ne Hebrew muntu Eba yava ba Hebrews kitegeerekese ekyo kakati ekyo badde nzijayo teri bagiyita ebiseera ebimu first covenant ate oluusi bagiyita the second covenant era awo mu Bebulaniya 8:7 Bebulaniya 8 wetuva okusoma kati basomere ne Bebulaniya 10 olusooka paka ku lw'omwenda Bebulaniya 10 olusooka paka ku lw'omwenda kubanga amateeka bwe galina ekisikirize ekyebirungi ebyali bigenda okujja so si kifaananyi kyennyini ekyebigambo ne ssaddaaka ezitajjulukuka ze baawaayo obutayosa buli mwaka tebayinza ennaku zonna kutuukiriza abo abazisemberera kubanga tezandirekeddwayo kuweebwayo kubanga abasinza bwe bamala okunaazibwa ddala omulundi ogumu tebandibadde nakwetegerako bibi nate naye mu ezo mulimu okujjukizanga ebibi buli mwaka kubanga tekiyinzika omusaayi gw'ente ennume n'embuzi okugyayo ebibi olwokutaano
ng'ajja mu nsi kyava ayogera nti saddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala naye wanteekerateekera omubiri tewasiima ebyokebwa ebiramba n'ebiweebwayo olw'ebibi ne ndyoka njogera nti laba nzize mu muzingo gw'ekitabo ekyampandiikibwako okukola by'oyagala ayi Katonda. Bw'ayogera waggulu nti saddaaka n'ebiweebwayo bw'ayogera waggulu nti saddaaka n'ebiweebwayo n'ebyokebwa ebiramba n'ebiweebwayo olw'ebibi tewabyagala so tewabisiima ebyo bwebweyanga amateeka bwe gali. N'alyoka ayogera nti laba nzize okukola by'oyagala ajjawo eky'olubereberye alyoka anyweze ekyokubiri. Awo oluyinza olwo olusembayo olw'omwenda baziyiseemu yalubereberye eno ne bagiyita ey'okubiri. N'alyoka ayogera nti laba nzize okukola by'oyagala ajjawo eky'olubereberye alyoka anyweze ekyokubiri. Contrast number 3. Eno endagaano eyasooka yajja by Moses. Endagaano eyasooka yajja by Moses. Okusinziira mu Yokaana 17. Yokaana 17 agamba bw'ati 17 y'endagaano enkadde eyajja ne Musa. Kubanga amateeka gaaweebwa ku bwa Musa ekisa n'amazima byabaawo ku bwa Yesu Kristo. Very good. Kati ate bwe tusoma Bebulaniya 8:6. Bebulaniya 8:6 agamba bw'ati agamba naye kaakano aweereddwa okuweereza okusinga okuwooma era bw'ali omubaka w'endagaano esinga obulungi kubanga yalagaanyizibwa olw'ebyasuubizibwa ebisinga obulungi. Soma olw'omusanvu. Okay. Kikulu nnyo bali kwani oyo? Ono si Musa. Bali ku Kristo. Bali ku Kristo. Yaweebwa ebisuubizo ebisinga obulungi. Ebisinga obulungi. Musa wali bamwogeddeko waggulu naye ndowooza nga bamwawula. Kati some essula y'omwenda ya 15. 15 agamba bw'ati. Agamba era ye kyava abeera omubaka w'endagaano empya. Kristo w'endagaano empya okufa bwe kwabeerawo olw'okununula mu byonoono eby'omu ndagaano ey'olubereberye abayitibwa balekebwe okusuubizibwa. Tuli muziko tukasinga omuntu azitegeere nti zaawukanira ddala. Contrast number 4. Etteeka lya Musa lino baliyita tteeka lya Musa. Eriri tteeka lya Musa ayise etteeka mateeka ga Musa oba etteeka lya Musa. Endagaano eyenkadde bw'agiyita mu Bikolwa by'Abatume 13:38-39. Bikolwa by'Abatume 13:38-39. Eyo endagaano gye bayita Law of Moses. Agamba bw'ati 38 Bikolwa by'Abatume 13:38. Kale abasajja abooluganda mutegeere nti ku bw'oyo okuggyibwako ebibi kubuulirwa byonna bye mutandiyinzizza kuggyibwako mu mateeka ga Musa ku bw'oyo buli akkiriza aggyibwako. Owulire bagiise mateeka ga Musa mbu tebaasobolanga kuggyibwako bibi. Amateeka ga Musa gayinza okulaga nti oyonoona naye tegalina maanyi kukuggyako bibi. Gali gakola kyakusongako busonzi. Gasongako naye tegalina maanyi manafu. N'okutuyinza tegatuyinza. Balungi 8 olwokusatu bw'agamba nti n'okutuyinza tegatuyinza. Kale mbadde gamba nti oluusi bagiyita Law of Moses. Ate Bagalatiya 6:2 eno endagaano empya bwe twogereramu eyo context ya law. Bagalatiya 6:2. Bagalatiya 6:2 agambye ati agamba bw'ati agamba mubereganenga emirugu mwekana mweka mutuukirizenga bwe mutyo etteeka lya Kristo. Kakati endagaano empya gye bayita etteeka lya Kristo. Wanaliisa etteeka lya Kristo. Eryo liisa etteeka lya Musa. Linaliisa etteeka lya Kristo. Etteeka lya Kristo. Kati contrast number 5. Dino endagaano ekadde bagiyita Law of Sin. Endagaano ya kibi. Tteeka ly'ekibi. Balomba 7:23. Baloomi 7:23. Somewo. Balombere 7:23 gye bayise etteeka ery'ekibi. Law of Sin. 23 agamba bw'ati
naye ndaba etteeka eddala mu bitundu byange nga lirwana n'etteeka ly'amagezi gange era nga lindeeta mu bufuge wansi w'etteeka ly'ekibi eriri mu bitundu byange. Kati eryo bayita etteeka ly'ekibi era mu Balumi 8:2 Balumi 8:2 agamba bw'ati agamba kubanga etteeka ery'omwoyo gw'obulamu mu Kristo Yesu lyanfuula ow'eddembe okunzira mu tteeka ly'ekibi n'ery'okufa. Kakati baleese amateeka era abiri liri baliyita etteeka ery'ekibi lino lya kibi era lyakufa. Kati ate waliwo etteeka erya Kristo lyajja ate lijje mu tteeka ery'ekibi nga tonnabakerininga deliverance ku daimon waliwo tteeka ly'ekibi lyolina okununulibwamu. Kati ate kino tuliyita tteeka lyaki era mu Balumi 8:2 lyayise the law of the spirit tteeka ery'omwoyo lino eryaffe ery'endagaano empya baliyita etteeka ery'omwoyo ekirireeta kukunzija mu tteeka lya kibi n'okufa. Kakati endagaano enkadde teyali kukkiriza Bagalatiya 3:12 yali tezimbibwa ku kukkiriza. Bagalatiya 3:12 agamba Kristo yatunulula mu kikolimo ky'amateeka yafuga ekikolimo ku lwaffe kubanga kyandikibwa nti akolimiddwa buli awanikibwa ku muti. Bagalatiya 3:12 osomye 12 naye amateeka tegayima mu kukkiriza naye nti omuntu agakola anaabeeranga mulamu mu go tegayima mu kukkiriza yago si kukkiriza. Era eno tuwulirayo faith tekola tteeka lyerifugayo Bagalatiya 3:12 kati ate Balooma 3:27 y'endagaano eno ffe gye tulimu. Balumi 3:27 kati ate eno yaffe gye tulimu yakukkiriza. It is a requirement, a general requirement. Agamba kale okwenyumiriza kuliruyiwa kwanziyizibwa n'amateeka gafaanana gatya ga bikolwa nedda naye n'amateeka gakukkiriza gano mateeka gakukkiriza getulina eno. Kakati kwe tumala gasoma Bayibuli amateeka tugajjawo nedda mateeka mabi nedda nawano mateeka wano tulinawo ga mirundi ebiri. Waliwo amateeka agatayima mu kukkiriza n'amateeka agayima mu kukkiriza. Waliwo amateeka ag'obulamu n'amateeka ag'okufa. So ebyo byonna bikulu nnyo ekkanisa okubyetegereza n'okubyekenneenya. Endagaano ekadde etayima mu kukkiriza era yo bagiyita yoke of bondage. Bagalatiya 5:1 agamba bw'ati agamba mu ddembe Kristo yatufuula baddembe kale munywere mulemenga okusibibwa nate mu kikoligo ky'obuddu. Kati kiri kyayita yoko ekikoligo aba ayogera ku ndagaano eyali yabasibe ya Musa ekyo kyayita yoke of bondage. Kakati ate Yakobo 2:5 eno endagaano tebagiyita bwe batyo mu ndagaano empya mu Yakobo 2:5 agamba naye atunula mu mateeka amatuukirivu ag'eddembe naye atunula mu mateeka amatuukirivu ag'eddembe n'anyiikiramu nga si muwulizi eyeerabira naye mukozi akola oyo anaawebwanga omukisa mu kukola kwe. Very good. Boogera ku mateeka ag'eddembe kitegeeza sigali ge bagamba ebyo byonna byonna bikulu mu kkanisa okubimanya. Njagala basootolako ekintu kye bayita okumikisinga ng'omukulombo bwe yasomesa naga nti Bayibuli yonna tugikwatira wamu tebajawulamu nti Pawulo si yaditinga Yesu. N'agamba Pawulo si alina okweditinga Yesu yalina okweditinga Pawulo. Enjulu neevuga ne basanyuka naye bino si bya editing kubanga Yesu teyakola na editing yonna ne Pawulo teya editinga muntu yenna
n'ebintu byakutegeera ne tusobola okunyumirwa ne tugenda mu maaso. Endagaano enkadde Kristo yagikomya. Bw'osoma Baluumi 10:4. Baluumi 10 yennyini yagikomya. Okay, Baluumi 10:4 agamba atya? Agamba bw'ati. Agamba kubanga Kristo y'enkomerero y'amateeka olw'okwesa obutuukirivu buli akkiriza. Yennyini, he ended it. Ye yagikomya. Si muntu yagikomya. Ate empya n'aba ng'agitandise. Eyo twasomye dda Bebulaniya 8:6 ne 10:9. Twalusomye ng'aba atandise ekipya. Kyekikadde bw'ayogera nti ekipya, ekikadde kiba kyolekedde okukoma. Ye yagikomya ye yennyini. Ekyo kikulu nnyo, mubeega mukikwata mu mutwe. Tebakulimbalimbanga abalokole badibya amateeka ga Musa, buli adibya amateeka ga Musa avenga awatali musango ne basanyuka. Endagaano enkadde yaleeta kufa, brought death. Bapoliisi ekyokubiri 3:7. Bapoliisi ekyokubiri 3:7 agamba bw'ati. Agamba naye okwali mu nnukuta okwasalibwa ku mayinja bajjira mu kitiibwa abaana ba Isirayiri n'okuyinza ne batanyinza kwekaliriza maaso ga Musa olw'ekitiibwa ky'amaaso ge ekyali kigenda okuggwaawo. Okuweereza okw'omwoyo tekulisinga kuba na kitiibwa, obanga okuweereza okw'omusango kyekitiibwa, okuweereza okw'obutuukirivu kweyongera nnyo. Osomye 3:7 otandikira kale va ku 6. Olw'omukaaga era eyatuyinsa nga baweereza b'endagaano empya si baweereza bannukuta wabula ab'omwoyo, kubanga ennukuta etta naye omwoyo guleeta obulamu. Very good. Olw'omukaaga yali endagaano yakufa. eya Musa. Ate Baluumi 8:2 twalusomye eddoolo. Baluumi 8:2 gana amateeka ge g'obulamu. Amateeka ag'obulamu. So ekyo kitegeerekese bulungi. Contrast wano endala enkulu gye tuyinza okulaba, amateeka endagaano enkadde ereeta okusalirwa omusango. Oba girite bakolisa ekyokubiri 3:9. Bakolisa ekyokubiri 3:9 agamba kubanga okuweereza okw'omusango kyekitiibwa, okuweereza okw'obutuukirivu kweyongera nnyo. Buli okuweereza kwa musango oba obeera girite buli kiseera. Nga bw'obuuka ekimu eky'ekkumi ng'ogamba ate bino mbikolera ki byonna olwedde nayonoonye dda, kubanga mbadde nkikola lwa tteeka. Bwe mba nsiiba olw'etteeka ne mmala ndya, ogambye nze nali nsiibye obwana bwange buzanyirirayo, kati bundeetera ebyokulya obuto kakuteekamu kamu, of course buto omukulu takkomu, kakati bukuleetera ekyokulya. Dadi lyako kati bebi. Kati nali namanyiira nga bebi bw'aleeta oba goliro n'ateekamu kamwanga ndya. Kakati mu kuzanyira awo twali twasiibye okusiiba kw'etteeka ne kateekayo goliro ne kanyongera nagenda okujjukira katuli mu kisiibo tuli mu lent periodi nempuliranga nyolonye nenkisaza namu byonna nembiyiwa byonna nempuliranga n'okusaba singa gagenda n'okugenda okugulawo okusaba ku kyaki nampulira mbitrayinze Jesus nga nze nandi ku byamateeka nempuliranga nyonoonye nenga nti ekyonoona ekimera kitwala mugeye awo nenyonoonawo n'ebirala kitegeere kakati it was a covenant of guilt. Yali yakwesalira musango. Kwesalira musango obeerabeera awo nfudde nalidde 10 nga sijjako 10 kya Katonda. Kubanga ya Leevi owuliranga omusango gukusalirwa n'owulira bubi ku mutima. It was a covenant of guilt. Being guilty. Naye ate eno it makes us free. Bw'osoma Bagalaatiya 5:1. Bagalaatiya 5:1 agamba mu ddembe Kristo yatufuula baddembe. Kyekyo ne bw'onoogenda eri mu Yokaana 8:32 mwana wafuula w'eddembe obeera wa ddembe ddala.
nga bitegera amazima gali bafuula ab'eddembe ebyo byonna biraga enjawulo ku ndagaano zino ebbiri. Bakolosaayi 2:14 mpaka 17. Bakolosaayi 2:14 agamba bw'ati. Agamba n'okusangula endagaano eyawandiikibwa mu mateeka eyatwolekera eyali omulabe waffe nayo n'agiggyamu wakati mu kkubo bwe yagikomera ku musaalaba. Bwe yayambula ddala obwami n'amasaza n'abyomukiriza mu lwatu bwe yabiwangulira ku busoma. Olw'ekkumi n'omukaaga. Kale omuntu yenna tabanenyanga mu byokulya oba mu byokunywa oba olw'embaga oba olw'omwezi oguboneka oba olwa ssabbiiti. Ebyo kyekisiikirize ky'ebyo ebigenda okujja, naye omubiri gwa Kristo. Omubiri, the reality is Christ. The reality is Christ. Kyetuba twagambye nti endagaano gye tumira reality. Ya reality kiri byalisikirize. Ekisikirize kirimba kiyinza okuddira omusajja anaaza omumpi akawungeezi neneerengeranga eri mu mayiro 2 nga bwenyenya omutwe yense nga kikulimbye kyo kisinzira ku njuba wa gyetunudde. Naye reality yajja era reality ye Kristo. Ezo oluzungu zigamba ba the substance is Christ. Era ekyo jja kisoma ne mu Bebulaniya 10 olunyiriri olusooka mpaka ku 18 ziba nnyingi nnyo ezo. Bebulaniya 10 olunyiriri olusooka mpaka ku 18 ebyo bikulu nnyo mwopitegeera. Kaakati naye makulu point Matayo 5:17-18 abantu abasinga bagyesibako nnyo sajja. Matayo 5:17-18 egamba bwekyo. Egamba temulowooza nti najja okudibya amateeka oba ebyabannabbi. Sajja kudibya wabula okutuukiriza. Kubanga mbagamba yatuukirizibwa. Endagaano yatuukirizibwa eri. It was fulfilled. Olw'ekumi kubanga mbagamba mazima nti eggulu n'ensi okutuusa lwe biggwaawo. Ennukuta emu newankubadde akatonyeza akamwa ak'okumateeka tekaliggwaawo okutuusa byonna bwe birimala okutuukirira. Byonna byonna bimaze okubeera fulfilled. Yajja kubifulfillinga era n'amala obifulfillinga bulungi. Naagala kiwedde. Kale aba Seventh Day bo bakyasoma bangi luno ye nno bokka. Agadi ate n'aba Seventh Day abalokole. Nanti oli wakubuliza yafulfillinga atya endagaano. Yesu yagifulfillinga atya? Tuyinza azatuukiriza atya? Ansa yange eyinza oba mu mirundi ebiri bweti. Ekisooka Mukama waffe Yesu yazaalibwa mu ndagaano enkadde era n'akola amateeka gonna ag'endagaano enkadde. Bwe yamala okugakola okusinziira ku Bakolosaayi 2:14 n'amala ate n'agakomerera omubiri gwe. Omubiri gwe n'aguwaayo nga ssaddaaka okukomerera amateeka ago. Engeri emirundi ebiri gyenyinza nze okwogera. Kituufu. Kaakati waliwo awo ekisingako bibirikali. Kyekino ekiri eno mu Baluumi 13:8. Baluumi 13:8. Baluumi 13:8 agamba bw'ati. Agamba temubeeranga na bbanja lyonna ery'omuntu yenna wabula okwagalananga bakayagala muntu minne ng'atuukiriza amateeka. Kakati olwo lusobola okutulakirira olulala lugamba nti amateeka gonna gatuukirira mu kwagala. Amateeka gonna gatuukirira. Ayagala muntu munne gatuukiriza amateeka. Kakati Kristo amateeka agatuukiriza ati Katonda bwe yayagala ensi awaayo Kristo. Kristo ajjira ku gundi ku treya love. Kati amateeka gonna ne gatuukirizibwa mu kwagala. Era amateeka gonna gatuukirizibwa mu ekyo. Kale yagatuukiriza nakiri kyagala nti okutuukiriza kw'ebiro bwe kwajja mpaka okutuukiriza kw'ebiro bwe kulituuka okutali Bagalatiya 4. Kati Bagalatiya 4 n'agamba okutuukiriza kw'ebiro bwe kwatuuka kwamala dde otuuka kwatuuka. Kati oli alina kulemerako ate amateeka ate balimera ba confusing. Twogera ku mateeka ga ndagaano ya Musa
oli n'abazanyira ku bwongo naleeta agaparking nagamba naye gavumenti eveemu amateeka mulabe we tutetta nedda kakapapa tujjewo amateeka ga ttooyi abawala bagende n'abalenzi nga bakolamu tekisoboka naawe nakabannange saavisi enyumye kwogera mu mateeka ga Musa nga tuli bakalambifu ku nsonga kyetusimba tukimanyi era bayibuli kyeyogera ku ezo social laws teyogera ku ebyo era kyeyogera kyegamba gano tugaye gatuukirira gatuukirira it was fulfilled kakati emateeka amakadde it demanded righteousness oba it demands righteousness gabanja butuukirivu ye Luka 10:28 ate gano it gives righteousness gali gabubanja tegalina lwe gabukuwa jo ligamba tobbanga nga bw'otobba oba okatuuse naye terina magezi gerikuwadde oba oyagala obutabba kola bwoti jo libeera wali tobbanga nelikulekaawo liganyi bugande naye lino likuyamba naye ery'obutuukirivu ery'omwoyo etteeka ery'omwoyo linyamba nako obutabba nga mpulira nziizibwa okubba mpulira nnyina yansomesa tukikola kisaba okujja ojja kufuna omukisa olusomero Luka nsomesera ya 10:28 agamba bw'ati agamba namugamba nti ozzeemu bulungi kola bw'otyo onoobanga n'obulamu 10:28 nga mbuuza ku mateeka kubanga bambayizo gamba tekikwataganye yamala kujja omuvubuka namugamba amateeka ogamanyi tingamanyi namugamba kola bw'otyo go gabanja butuukirivu naye tegabukuwa kati ate gano tugambye it gives righteousness Yokaana 1:17 ne Yokaana 3:16 nti bw'ati bwe yayagala n'okwalayo omwana we byamukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo gatuwa righteousness ne factory gye tulwana wiiki nnyo ku njiri eziri mu bayibuli buli akkiriza omuntu akkiriza na mutima gwe nayatwalakamwaka Baluumi 10:10 ezo zonna zitulaga tituweebwa obutuukirivu endagaano enkadde yali ya kitiibwa yali ya kitiibwa mu Bakolisi ekyokubiri 3:7 naye ate Bakolisi ekyokubiri 3:8-10 kikweteekako akagambo mmowa empya terisingawo nnyo empya erina ku exceedinga it is exceedingly great great it is glorious it is exceedingly glorious ate eri glorious enkadde ya kitiibwa bamusabiramu ebikira ne maaso naye ate eno erina kubanga esingawo nnyo it must exceed obudde bwaffe obuba tebutambudde akadde kaffe tambudde essaawa eweze n'obudakiika obugudde timekeeper yaweddemu akanda kale tweyanziza nnyo mwebale nnyo basibu ne banyabo ndowooza onookolerayo ndowooza no comparison zino bwezibaweereza ne bazifuna ezisigaddeyo basigaddeyo ebintu nga bibyo bitonotono bisigaza ebintu bitonotono nga 7 ebintu nga 7 bitono ebiraga enjawulo nga tubagattulula so basebo ne banyabo kama batuweere nnyo omukisa olunaku lw'enkya tujja kufuna ebibuuzo wiiki ejja tukyayinza ogenda ku masomo amalala kama agabana batulungamizza naye tukyawulira kya repentance ensi tugisomese
kye bayita okwenenya omanye byeweenenya byebyo kubanga abamu ze ndabanga ebibi byabwe abakyayinza okubisangawo. Tugenda kukwogera what is repentance, what is true repentance, what is not repentance, and what is not repentance. Kati wikyejja kemya ku munno ne ku balala bonna babiri nga babaako ffe tusomese tukola oluwalo lwaffe tulime olubindi oluteereddwa tudduke mayiro eyaffe eteereddwa mu maaso era naffe we tunaatuuka bwe tukomye nga tuwa abalala obuti nga bangerayo bye bongeddeyo naye wano nga ffe tukyakalimu tujja kutambuza. Taata mu linnya lya Yesu w'omukisa buli muntu yenna abadde awulira ebigambo bino kwegayidde yongera obagaziyiza yongera okubawa ekisa mu kifo ky'ekisa kwegayidde bongera essanyu ku ssanyu kwegayidde bagaziye bawawalule kujja abantu b'omukama mu kizikiza abantu baleme okujja ate babakubye mu kkubo baleme okuyiga ate baleme kuyigira ddala. Sitaani atusibyeko akanyaga ng'agamba mugende naye temugenda wala mukuŋŋaane naye temuyiga nnyo mukole notisi naye si byonna mugoberere naye ng'ogoberera bugoberezi kwata nsobi. Sitaani ebyo byonna byatuteereddewo. Mukama tusima tula abantu twemputinga geyeena mu linnya lya Yesu abagombe tugemputinga mu linnya lya Yesu. Abantu omubi baatutteko bamale abantu sitaani baatubyeko bamale okubayingiza geyeena. Tulabula bano bonna abasigaddeyo tuyambe okusomesa bonna abasigaddeyo n'abalala basomese bannaabwe tusigale nga tutambulira mu ndagaano y'ekitiibwa mu kitiibwa ky'endagaano empya mu kitiibwa eky'omwoyo omutukuvu mu kitiibwa eky'amaanyi go mu kitiibwa eky'okumanya kwo mu kitiibwa kyo Mukama ekkanisa etegere pozishoni yaayo. Tuleme okubonaabona n'emigugu tuleme okwetikkira emigugu mu nnyonyi tuleme okwetikkira emigugu mu bbaasi tuleme okufuba nga tufuba bufubi. Bayibuli egamba obutuukirivu bwe bugezaako okukola mu maanyi gamu ze nziina abakutte enziina balaba balya ddala oluziina. Taata nkwegayiridde tukole bulungi byonna mbisabye kuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Genda mu kanisa bwe banaggulawo lockdown ennaku ana mu ebbiri zaggwako mukulembeze tukujjukiza zaggwako wagamba ana mwezi tazeemuko wakati awo yateranga okujjamu nowa tanajja mwaba bimanye ekyo kiri togera wala munange ebirombe bamunoonya anoonyezebwa tanajja naye mumujjukiza abamulabako gamba ana mu bbiri zaggwako zenna zibala zaggwako zeyi zaggwako. Nkyagenda kwogera. God bless you.